Waliwo sente ezaweebwa Abitex ndoza zaali dola zaali miliyoni 15. Nga sente ezo zimuweereddwa asobole okusasula Yvonne Chakachaka. Kubanga yenga Yvonne Chakachaka yali abanja kundoza miliyoni zaali nga 89. Bw'oba ogasigase ebyali bibulabulaka awo. Olwakwata sente ezo omusajja yagenda mu kibanda kya motoka n'agula emmotoka gye bayita bagiyita batya eri awo yali Land Cruiser eya White Uganda yenkya. Oweekitiibwa Teko Kwandoza yali amaze okufuna information kati nange gye nafuna oluvannyuma nti bayinza okuba nga bakakola ng'akabadi balemese Yvonne okuyimba Abitex basobole okumusasula sente. Nga baloga nti balemesezza omuyimbi w'okuyimba n'ebirala ebiringawo. Kubanga Yvonne aba yaakalemesebwa okuyimba ebyaddirawo byali bingi. Uganda yenkya. Batandika okuzannya kye twandiyise obubadi nga Yvonne Chakachaka alemeseddwa okuyimba. Yvonne Chakachaka bw'alemesebwa okuyimba yaddayo South Africa bubi nnyo emboozi ngenda kugibawo mu maaso. Era nga omuzannyo guno simanyi oba balamu yagulimu kubanga okusinziira ku orders ezaali ku Pearl of Africa Hotel zaali ziraga nti nno Yvonne Chakachaka yali alina kulinyisibwa ennyonyi kuddayo e South Africa nga n'okukola kyewandiise sound check takikoze era ne bamuzaayo bubi nnyo. Kakati engeri Balamu gye yali aleese Kanda Bongoman ndowooza omuzannyo ogwo eitha bayinza okuba nga baakuzannya babiri nga nze saamanya kubanga Yvonne Chakachaka nga bamaze okumulemesa okuyimba I think it was on first nafuna essimu okuva ery'omukungu atwala CBS namala ku ssimu essaawa ng'emu n'ekitundu nga ambuuza mwatandika mwavaawo okulowooza ku Yvonne Chakachaka mwakanya biki naye n'ambuulira ebintu bingi ng'ate tuwulira nti nno baakoze buzannyo nga baagala kubasasula biki ebyo nemugamba nti oweekitiibwa nze okusinziira ku kye mmanyi ebyo byonna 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 bya bulimba mu butuufu nga byonna oweekitiibwa bye yali ambuuza mu kiseera ekyo ng'ampulira bipya. Uganda yenkya. Nenjogera n'omukazi n'angamba in fact twanegotiating nga Yvonne Chakachaka tagenda kutukyajinga nga bwetugamba nti agenda tukyajinga concert super concert kubanga ngeje nabumulira ebyafaayo by'obwakabaka bwa Buganda n'agamba okay let me just come to sing before the king but I'm not going to charge you as a full band would charge obakitegeera netukkiriziganya na Yvonne Chakachaka nga mutuufu obusente bwagenda okukolera butono nnyo oyinza okugamba nti it was like a token of appreciation then nga tulina omuwa ticket business n'ezaabaana be bbiri zaali zirikwera business sat as in joanisa first class n'ezaabaana be bbiri ze ticket sat n'omufunira a 5-star hotel then ne tumuyimu promising nga tugenda kubikola. Uganda yenkya. Bwe kiba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abantu abakkiririza mu kunyigirizibwa bajja kulwanyisa nguzi wano ngenda kukulizaamu nno oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda kuba yatugamba obwerufu kintu kikulu nnyo mu bukulembeze era yemu ku ngombo ze yajja nazo ng'atandika obwa Katikkiro obwerufu abaffe obwerufu bukoma kubaweereza basaabasajja bokka nga baweereza Buganda oba obwerufu bulina kwolesebwa mu mirimu gyaffe ffenna nga bannayuganda nga tuweerebbwa obuvunaanyizibwa. Ewale mwagala ebyonoonese mwagala ebyonoonese ekyo kiboozi kiri personal
umuntu wa dembo kwesa nyusamu na ye choino kumanya nti wogani nati no weta agaba kazi abasuka muomu mchilo chimu mchifo che chimu toso wala kubango uliku uliweka kansoke mbuze kubala yuwa fabatulaba abaliku mkutubwa Uganda yecha mgamba mtia most especially abantu abali yeguru wa Uganda nenga tebe mkola kasente mkaweleza ke Kampala abana nibali ya kasente abana nibasoma ate nabalala oboli yao nibakula kulanya ensi ya fe Uganda mwebali nge mwebali edala mwemufunde ensi ya fe cheri yonajoli edobozi diyoga tako liongira amanyi eri banda Uganda tetukiriza kutuja kumulamua nga bano abeno nyezeri yawe bagalo tumalamua amanyi nga balo wazantino tetugenda kusobola kuchusa na chema lida urukuwa antino boba looza tuina kuwananga musebe nibu ya wana kutabantu kwe iwa kukubo okusobulu kubanga tuchusa embera msuvi na antibuli mtuwe tafali asobulu kuliga tila kwe yonajali azemu na amanyi banda Uganda babana asubuka nibajuki na tino baina amanyi gaga mbo oja kwe sanganga chidia kuwe la changu nyo ate bo nga banda Uganda okwendeza amanyi gaga ate na fejetuli yeno tumwana bwezi zingiro kulaba atino banda Uganda ate tubayamba ko back home not to incite them but to support them to give them the moral support ogeza ko kulaba anti tusigala kumulamwa ogwo kumunula egwanga lya fe mganda wange wamala e Uganda tewali kiteredde byonna bifu buli kimu kifu buli kimu kifu buli kimu kifu mbagalizo okulizo okulungi okona kola lero nokongera okutegeera abantu wetu bade tuluza antino tambla na bomu struggle na yenga bo struggle bano nyayo yawe chukani basigala nga bali nafe Gwofuna ngomukisa Abitex omubuza waluwo lunaku lwe yaliko n'abakazi abasoba mu batano mu kiro kimu ekitanda kye kimu mu kifo kye kimu bwakyegaananga ojanga n'ogamba nti matovu walimba ensi ekyo simanyi oba kuwa bakazi kitiibwa simanyi oba yali ayagala kulaga sajja simanyi oba Katonda wowe Masaka yali amutumye nti njagala abakazi abasoba mu batano you know ekyo kyoka kinege that is a non issue ekyo tukirina na kyekungamenta tekina kye kizimba ku struggle kubanga struggle tutunulira ebintu ebiwugula okujja abantu kumulamwa olwa abantu abagala okwekusa bonga bo bennyini bye twagala okutunulira tusobole okuzaamu abantu essuubi ate basobole okugenda mu maaso n'okwenunula mu ggwanga Uganda naye kyenjagala okugamba muganda nge wamala Abitex talina kyabanja His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu oba gwe mumanyi nga Bobi Wine talina kyamubanja nga tuzeeko emabega eri mu 2018 Twava e Busabala nga Bobi Wine amaze okuba concert ya Challenge e Busabala. Jukira concert eyo yali erina okubeera e Namboole ne bagiremesa okubeera e Namboole. Okitegeera n'egenda e Busabala. Bwe twava e Busabala nga mu 2018 twalumba mu nkuuka era Bobi Wine yayimba mu nkuuka enkuuka ekyasinze okubeera ne vibe y'amaanyi nnyo. Mujukira bulungi nnyo yali ayambadde na combat abanjite yali ayambadde na overall ya red je nga buli muntu alowooza nti tagenda kuyimba naye nakola ki n'ayimba eyo yemu ku nkuuka zoyinza okugamba nti ezikyasinza okubeeramu vibe y'amaanyi bwekitegeera bwamala okuyimba mu nkuuka eyo 2018 ne bamugaana okuddamu okukola ki ekibulu kyonna mu Kampala era ndowooza oyinza okugamba nti ku nkuuka eyo kwe yasemba okuyimbira freely mu Kampala ebyaddako byonna byalinga bizibu yali Abitox oyo n'ayogera ne John manager wa Bobi n'amugamba nti ayogere ne His Excellency amukirize alangi concert
nzeke njini nagenda e Kenya e Busia nga tugenda kukola concert ya Chalenga Yohani Senga Extra nenge genda kubera ku nsalo ya Uganda ne Kenya e Busia nengenda nagenda na simbuli langa bwe yakola ya Abitex na simbuli okubeka Kampala nga tapade sente zigenda ku bookinga nga nesele zenzo gamati zenyizo okukoze sango okutambula nina transport neza okusula jena sula yaziteka kutesi kusimu kubanda gendo kuve Kampala nga taina ndoza wa dechi kumu kwa ya limba joi yao ineza sendi kwa ya limba sijuki la bulonji nyo neche sijuki na antiseli zage ndo kujia ngorende mazo kutuka e Busia nengenda ne teka teka ne mfuna meeting na teka teka chetuandise omani yeo Kenya bali ne mfuga elinga ya bitundu ngabola bantu no bali ngabali mu oba provincial administration kati e Busia nengenda ku kisaawe twali tugenda okolera concert ye obonga John amukiriza na mugamba genda mu maso no kulanga nga leta muwadde ya the deposit jonzo kama cho ba muwadde mitwala 5 oba muwadde milioni emu na mugamba genda maso no kola chi no kulanga njaga kula gati no Abitex Tyler Kyabandya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba buli kimu kye yali nga musaba yamugambanga kola ki gwe kola gwe kola gwe kola tutegeragana ne booking ekifo ne mugulira sente ze bali bagala na mpereza deposit ne muteka yo by the way ne bundi ezo nchazirina yani badenga agreement elegant no but what the ekifo ekyo najimuletera ne njimulaga ne mugamba ekifo tukifunye tugenda kola ki tugenda kola olonga mazokola sabe bulungi nyo nga ikivuli kisolo genda maso na yenda taina ya dechi 10 nechi ekigenda kuteka teka concert yeyo jukira concert yo bogenda kuteka teka mu nsendala oteko okubanga olina obusobozi obulaga nga mugamba ebyuma enteka teka nga mugamba nti ewagenda okubera ekivuli kirimu international artist kubanga jukira Bobi Wine yadenga ekivuli yake na chikola ku nsalo ya Uganda ne Kenya bali bamulabanga international artist nenga taina wa dechi 10 wechi ekigenda okuteeka ebyuma oba stage mu kisaawe wali wadenga venue twali tumaze okugisa kiwalinga nkulaga nti obo busungu bwaleeta ku Kyagulanyi mulugu gwe gumubonyabonya oba gwavu gwe gumutawanya naye nga talina Kyabandya Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba buli kimu kye yali ayagala okuteekateeka concert ye buli kimu baakimuwa oba mulabenga bulunga nti John yamuwa go ahead na mugamba genda mu maaso era bwe navaayo ne ngende wa John ne mukulira buli kimu nga bwe kyabadde nagamba tekiina buzibu mwe mugende mu maaso nokola ki enteekateeka zammwe kati ate simanyi kyoba kyekyaddirira ndooza ne tugenda ndooza mu lockdown yawo kati ate bwe twava mu lockdown eyo chapter n'abeera ng'agivuddeko nadda ku bidala kati neebuuza lwaki agamba nti no Robert Kyagulanyi Ssentamu tayagaliza so nga ate ye buli kye yakolanga baamukkirizanga okukikola nga tataddeyo yadde ekikumi ku akawunti ya John oba ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nze kankubulire bino byonna tubyogera twavudde wali Mathias Mpuuga ng'alidde miliyoni ebikumi ebitaano neewuunya Abitex obusungu gyabujja okulaga nti nno nsimbi ekagabo busente butono nnyo oba enguzi kantu katono akatandikobeseza Mathias Mpuuga kugamba kuba komishona kangambe mu kiseera kino kuba kati baamuwumuliza dda okusinziira ku bbaluwa z'endalira nayagala okulaga nti nno kugamba Kyagulanyi tayagaliza oba kitegeera njagala kubuuza ng'ate bwe nsomesa bwe kiba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abantu abakkiririza mu kunyigirizibwa bajja kulwanyisa nguzi wano ngenda kubuulizaamu nno oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda kuba yatugamba obwerufu kintu kikulu nnyo mu bukulembeze era yemu ku ngombo ze yajja nazo ng'atandika Obwakatikkiro obwerufu abaffe
obwerufu bukoma kuba weereza basajja bokka nga baweereza Buganda, oba obwerufu bulina kwolesebwa mu mirimu gyaffe ffenna nga Bannayuganda nga tuweerebbwa obuvunaanyizibwa. Nze ndowooza obwerufu kwe kukolera emirimu gyaffe mu lujjudde, mu mazima n'obwenkanya, ewatali kuttira kuliisa omuntu yenna nti bw'abanga asobezza regardless of the office gy'abeeramu, tumwanganga bukolokolo ne tumugamba nti nedda, eyo si ye nnono yaffe, eyo si ye slogan yaffe, tunyigirizibwa bali abatubba ne batubbako ebyaffe, ate tusobola kwegatta nabo ate ne tusigala ng'ate tunyigiriza Bannayuganda. So nsuubira nti awo n'abakulu ab'Emmengo be natandise okuwulira nga boogera ebyogerwa biringa omususa bayinza okuba nga bavudde ku mulamwa mu ngeri emu oba endala. Mu 2018 nga Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okubenkuuka bulungi nnyo, yali agitadde ku levo ya waggulu, neebuuza ki kye tugenda okuzzaako. N'agamba njagala omuyimbi ali international, yasooka n'alowooza ku Awilo Longomba. Awilo Longomba yali yakava mu Uganda, agambe yabaddeko mu Serena, tiyakoze bulungi, tumuvaako. Agamba abandi Tekofi Olomide, you know, bonna nga bali awo. N'alowooza ku Kanda Bongoman. Kanda Bongoman yayimba bulungi naye ate munafu, n'ayagala tulete Shaggy. Naye nno nga buli muyimbi gw'ayogerako nnina okugenda ku website si zaabwe ne nnoonya ne contacts, nayogera ne manager wa Shaggy n'atusaba emitwalo gya dola 12, n'agamba oyo tumuve kali expensive, n'agamba njogere ne Gayo Nobamitaani ow'e Tanzania eyayimbanga ne Harmonize, mukodomi we Uganda Diamond Platinum. I think yatusaba emitwalo bagyali mukaaga nga tetugirina, n'agamba njogere ne Harmonize, ne Harmonize ng'ate munafunga okusinziira ku ye, kati ne muletera Yvonne Chakachaka nga idea n'agibayinga. Naye by that time tuyingidde 2019, jukira eriya nkuka yali ya 2018, tuyingidde 2019 mu July nga anaatera okuggwako ne nfuna olugendo ne ngende China, nali nyina emisomo gye ngenzeeko. Olwava e China bwenti ndoza namalamu oba zaali nnaku nga 2 oba 3 oba wiiki emu, ne ninye nyonyi ne ngende South Africa okola ku bya Yvonne Chakachaka. Nagende South Africa nga mu nsawo yange nnyinamu ssente ze naliise eza transport, kubanga iyo ticket already iyo yaliwo, naye nga kye bayita sente ze wandigambye nti deposit zoyinza ogamba nti no, this is a deposit gye ngenda okuwa Yvonne Chakachaka, nkukakasa nali nyenyonyi nga sizirina. Yali MC Norman ne braga wange gwe bayita Philip Ganja. Bwe natuuka ku airport Oliver Tambo, ne ninye motoka straight Mercedes Benz ne ntwala paka wa Yvonne Chakachaka. Saamulaba ne bankolera appointment nga nnina okuddayo. Emmotoka y'emu eyo gye nagenderamu ewa Philip Ganja. He welcomed me ne mbeere wa Philip Ganja. The next day ne nsobola okulaba Yvonne Chakachaka naye nga sirina wadde ekikumi. Ne mugamba ngenda kuleetera ssente nga sinaba kuva South Africa, ngenda kubanga nkuwaddeyo ku ssente. Abitex ndowoozo bayampeereza miliyoni zitokuba zaalinga 12 zedola nga enkumi. By that time zaali dola nga enkumi oba 2 mu 5 bwe watyawo ndowooza, okubeera nga abadepositinga ne tukakasa nti Yvonne Chakachaka tukoze ki, tumufunye. Nenjogera n'omukazi n'angamba in fact twa negotiating nga Yvonne Chakachaka tagenda kutuchajinga nga bwe tugamba nti agenda tuchajinga concert, super concert, banga ngejenda bumulire ebyafaayo ebyobwa Kabaka bwa Buganda. N'agamba okay, let me just come to sing before the king, but I'm not going to charge you as a full band would charge. Obakitegeere ne tukkiriziganya ne Yvonne Chakachaka nga mutufu obusente bwagenda okukolera butono nnyo. Oyinza okugamba nti it was like a token of appreciation. Then nga tulina omuwa ticket business n'ez'abaana be 2
that is required business sub, as in you're in the first class. Neza bana be bidi, the ticket is sub. No move in a five-star hotel. Then it will be promising that to get a polycola. Ena ni nteka teka ni zikoli kwa bulungi nyo. Nekati, kuivoni chaka chaka kaso kwenye komekao, kubanga ate yari koka stole kanini nyato hode, mwinzo tatumala bulungi nyo. Tuduke, misinde, mumaso kwao katono nyo. Baka niko kuzanya chetuwa nise obubadi. Nga ivoni chaka chaka, alemese do kuyimba. Ivoni chaka chaka bwa alemese do kuyimba. Yadde ya South Africa ubinyo embozi ngenda kujiba omumasa eranga omuzanyo guno simanyo babalabu ya gulimu kubanga okusinzira ku orders ezali ku Pearl of Africa Hotel zali ziraganti no ivoni chaka chaka yali aina kunyisibwa nyonyi kudayo e South Africa nga no kola kyewali se sound check touch koze era ni bamuzaye ubinyo kakati engeri bala mujyari alese kanda bongo mana ndoza omuzanyogo either bayizo kwanga bakuzanya babiri nganze samanya kubanga ivoni chaka chaka nga bamazo kumulemeso kuyimba onu I think it was on first nafune simu kubo eliyo mukungu atwala CBS namala kusimu esawa ngemu ne kitundu nga ambuza mwatandika mwabawo kuloza ku ivoni chaka chaka mwakanya mchina ye nambulire bintu bingi gate tuulira nti nno bakoze uzanyonga bagala kubasasula biche emugati wetu tiwanze okusinzira ku kyemmanyi ebyo byonna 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 bya bulimba mu butuufu nga byonna okitwa byali ambuza mukiseera ekyo ngambulira bipya naye olwokuba nti nno ila magamba ili soli omukuru awadugala wewala OHT wateko kwando za nyama zo kufuna information kati nage jenafuna uvanyuma nti bayi zo kuwanga baka kula angaka badi bali mese hivyo ni okuyimba Abitex basuro kumusa sula senti nga mano ganti bali mese zo omuyimbi okuyimba nebida lebili ngao kuwanga Ivoni abaye akalemesebwa okuyimba egadida byali bingi nadda ya South Africa ngendabanye mizembos eyali awo wakati awo nadda ya South Africa ka that was 2020 ne tuyingira COVID nga Ivoni ndoza yakadda yeri au naona ni tumela mu COVID 2020 kati mu 2021 nga wayise ondozo mwaka gumu nga Ivoni azeyo jukira teyasasulwa twamwa bwe manzi jukide kuzidi edola 12.5 twayongera kondozo era dola 12.5 ezo sente twaswa yali nga bwayalinze nezimutuka ke South Africa mburi ya saa mduo si mulungi o ine vikuwa kwa ya vinji neyo kwa kwa ya o chitake hivyo ni chaka chaka ndio zatuwa mungire dole reza linga 12.5 na belanga wezeza dole 15 na sika langa atuwa njando wazo mtuwa lopa kwa hali kumune chitu mundu ogwa dola I think gwalinga kumune kitundu then nga awogaseko you know ticket and all that kakati muganda wange enkuka biri abiri nga tuingira biri abiri mugumu teyaliyo kati enkuka ya biri abiri mugumu nga tuingira biri abiri mwebiri ebibulu bali babitadde bali bajiwadde buba luba yali yajigula kati waliwo sente ezawe bwa Abitex ndoza zali dola zali milioni 10.5 nga sente ezo zimuweereddwa asobole
okusasula Yvonne Chakachaka kubanga yenga Yvonne Chakachaka yali abanja kundoza emiliyoni zali nga 89 boboga segase ebyali bibulabula kawo olwakwata sente ezo musajja yagenda mu kibanda kya motoka n'agula motoka gye bayita bajita batya iliyawo yali Land Cruiser ya white. I think that was 2022. But was it 2022? No. Or 2020, 2022. Kwanza yali bisere bya COVID ya, webangwera sente ezo. Yali bisere bya COVID, I think. Nira bidyo mwaka. Nendoza. Tuli mu 2024. I think it was 2022, I think. 2022. Sijukira bulungi. Either 2020 or 2020. Sijukira bulungi nyo. Abwechi tegera. So, mujifojo kusasula Yvonne Chakachaka. Yagula mu moto. Kati, nze ngambera ku pressure. Ngambera ku pressure. Omkaza ambuza. Where is my money? My son, you came, you convinced me. I did this. Tukoze bintu awo akoze ina mkwano gwali awo NBS bankade mu bubadi bwabwe njogede ne Yvonne Chakachaka mu convincinze akoze conferencing ku program ya Anikat yali Anikat karakata oba Anikat because bitia bamutande ko ku live you bajita batia Zoom I get the penny gye itamu niba releasing a cent niba releasing a cent omusajja nagule motoka Yvonne Chakachaka natasasulwa nenga nze njogera naye oba okitegeera ngambeera muli kaseera mu buli lunaku ngambeera ngabonoga texting mommy everything will be fine my boss is a good man my you know omkazi mkwati lide olu sente zigendo kunja basubiza sente ndala naruoza mti mbutufu tugendo kutuwa lido mkazi sente ze kuba Abitex yafuna passport in one day nze kolo wenda manya mu Uganda waluwe bintu ebisoboka afunye passport mulu nako mulu Lwogenze ku passport office ne bakuba akafaananyi n'olina mukawo katono ne baku sina lunaku lumu oyinza nti musaba ndoza musaba nga bbiri oba esaba nga sa nandeetera passport nengenda ku American Embassy guni nengenda ku African Embassy South African Embassy neteekayo application ya visa nenga teekayo application ya visa nga Abitex tayina yadde emitwalo ejuera ngambe mitwalo yinzo mtabitegera nga tayina ya the millions weda satu kwa account kumanga twali tulina okulaga bank statement nga bano gamba nti omuntu promoter nga account ye tedinako ya the millions weda satu nebbiri n'emu bweti teyaliiko waliwo MP omu eyamuyamba namuwa bank statement namuwa ne recommendation letter ti buli kimu agenda kimukolera yatuwa bank statements zali bili ya dola n'endala wesija mwogera kubanga he's not part of this n'emiteeka yo ne batuwa visa naye South Africa mugana wangu za twagendayo titwagendayo omukulu nga yayina ebibala yebyabala oba okitegeera kakati nagenda okulaba nga erinnya ligenda okufa eryange ne ngamba matovu olwo nga abantu batandise ogende wa genosaleri basaba sente abayimbi basaba sente bano basaba sente ekapeka nabawo nagende eggulu kakati awo nenfuna omukisa wala omukwano gwange omu ku bantu be nakyazanga ku Baba TV by that time nali ndi ku Baba TV emoka yajigulamu 2022 yes nzijukidde 2022 mweyafunira sente ezo ku Baba TV gyenkola kakyomu kube nakyazanga nemuyitiramu
nenga wale omanyika kwe email ya genosari kino nchogera mchitenja nchogera nga segue kiredde kubanga tichari chankiso nenga mba kakwe jibuni ya genosari ya ngamba jagena kutu wale kwa genosari na mga maha bagena kundi sa sente za bachi zungabe mbogama ime biaba ime nenga hako mweleze email na mweleza genosari email nemuza. Are you guys ready for what might come after? Singa igoni chaka chaka, bayo nagena kuchibanja che. Naga matino, ya isi wabwati ni wati, mu Uganda, boyajia, ohuhimbi la saba saja munguka ya 2019. Jenu sale na hazira muna ngamba, kwa tagana, ne Jenu Lokech, who is the deputy IGP, ne Abitexi, muhandolinge nsongeyo, because that was a police case. The police made their mistakes. Na kupinga ini, mu email, he replied me, na kupinga ini, General Lokech, omugenzi, mkama katonda mumu ze mirembe. By that time, COVID yali mungi nga, abantu tibata ambula nyo. Chomu kusomu unji, nangine tambula, nakosa na motoka ya baba, nengenda enaguru ku headquarters za police, katona na nyamba, General Lokech ne mufuna. Nangamba, tukole meeting ine Abitex, netukola meeting, nangamba, nangamba, tukena ku meeting kusawa, tano, ku Friday, sawa tano na lintu use, ngani Abitex atuse. Ne by that time, tetuchakwa atagana bulungi. Obote gina, tetuchakwa atagana bulungi. Elabo yandaba, ndoza na ulilanga, tayagila kufura nange mu meeting. Bwendatuka na afuruma, jeno yalia ina meeting jarimu, nga meeting ba commanders. Jena gero kwa mu meeting, nga Abitex afurumi. Teyanda, omusajja nga mubriefinga ng'ebintu bwe byali mujjideyo messages za Yvonne Chakachaka. Bwe yatunuulira messages Yvonne Chakachaka ze yali mpeereza naga this was a very big embarrassment. Eri omukyala ono, this is a nice lady. What happened? I narrated the whole story nga bwe yali. Muganda wange, General Lokech nangamba osobola okumpa enamba y'omukyalo oyo nembeera nga njogera naye direct, because I want to resolve this thing amicably. Nga sitaddeemu kugamba nti natumye nemuwa enamba namugamba naye bono ne bonogera naye tajja kukkiriza kwogera naye. So naawe nenjogera ne Yvonne kuba kati apitamanyi sana, nenjogera naye nemugamba mami, the police does not trust any money with the boss, who is my boss, who was the promoter. Nga Yvonne tayagala receiving any money through another person. Nga yagala receiving through Abitex. Nga General Lokech oba yali under instructions simani. Nga tayagala kuwata send kuziwa Abitex. Nga Abitex na ya mga mando oza. Sente zimpenze musasule. Watch again. Kachira kola ngaba kwa atagana. General Lokech na kubire simu na ngamba. Twayogedde no mchala. I'm ready. I'm going to pay her damages. Obanga menti sente ze yali abanja. Aba SFC barakola mistakes ku Yvonne Chakachaka ezili grave. The story na kugamba ati no zizi towa wezi towa zizi towa wezi towa zizi towa wezi. Very grave mistakes abese kusize bakola. Ebi muka ambileke kubanga biswaza kubanga yani. Na ye General Lokech zewe nalina ye mumasoge ya ngamba ati, when I was in Somalia I used to win battles without a single bullet. I could negotiate with the Al-Shabaab and we could take over some sites without a single bullet.
ne mmanya nti omusajja oyo yali ategeera kyakola nangamba this issue is gonna be resolved era waitamuloza wiki emu Yvonne nampeza message nangamba you gave me a very nice man we worked together I am at peace Eya Yvonne chakachaka kanjimalire yebdala. Yvonne chakachaka ngabamu pili mpyo mujja ku Palo Africa Hotel. President Museveni yakimanya ako. Kubanga balamu kubire simu. Ndoza Yvonne yakubira ambassador wa Uganda wa South Africa mu Uganda. Ambassador nakubira Museveni. Oba whoever called President Museveni I don't know. Kati olokwati no mkazi yali mu busungu munyi nyenge ndye bamuyisa bubi nyo by the way bubi nyo bali bagala mtu alira mu drone sebo nga bamusindika mu drone oh my god bakwe se drone nkugambye bali bamuteka mu drone na bagamba no nze bazija mu maso ga Yvonne nga bagamba that is my son where you take my son he's the only person I know here he you know abayaye abasajja balinga bazibu nyo Ngati bakuliriza njagala okukulaga nti no musajja Abitex muzibu nnyo nga ye ndoza ayina emizannyo gye emirala gy'abala gye saasobola kutegeera Yvonne bw'atuuka ku airport Entebbe because bino yabinnyumiza nga amaze okutuuka South Africa president yamukubira essimu namugamba ngenda kuweereza chopper ekuleete alabika president yali alibakikula n'agamba I'm sorry Mr. President I do not want to spend any other second or minute in your country I am going back home. And so it was. Yalinya Rwanda Air. Nanda una mkwilanga to Sequoia Airport. E Rwanda. Namga my daughter. Rwanda is close to my place. Nsobola okuweleza embera yuna yuna vayon tambula bachi. Nontu. Yvonne nagani. Nade South Africa. Katawe embera netaniko kolachi. Netanika kuweda ya kuchangana na. Kino kiri. Simanyi oba alidde Uganda naye okusinziira ku bye yayogera yagamba talidda mu kulinnya kigere kye mu Uganda. Nagezaako nnyo okwagala dde mu Uganda okukola that kiwandiise international relations okudda naye kye yayitamu kyamutamya Uganda ekyo nsobola kyekugamba. So nga amazo okusetolinga eri sente ziweereddwayo tezimutuuseeko kyokka ng'ate omukulu yesene azifunye n'akola mu byakoze kati waliwo sente endala abakulu abo ze baafuna Abitex ze yayunganga ne banne era mu linnya lya Kyagulanyi basooka ne bafuna biliyoni ndoza yali emu ne miliyoni oba zaalinga lunaana sente ezo Tone sempi jeti yenge ye yali mastermind mu negotiating a sentence ne kukakasa tone sempi ja sentence zatu ko kujja nibazimuli yako kwezo ndo za Abitex yafunako milioni ezitaka wansi wa lukaga 600 million Ugandan shillings naba unaga matino chagula nitayagali simanyoba bwe yazifuna ya mujukira na mugama chowaye kibanda nati kudde tafali ya milioni lukaga kati tukoze tutya sima nyoba ya mluoza ako chovola banti kugama nti katonda wa Abitex owe Masaka ayinza okubanga amuwa sente nyingi nyo nazi muteka ko ngalo bwatu ne ba amalo zivulaga nti ozilalieko nti ye tanda mukuzira bako neche zikola oyinza okutanda mukuchitegera actually ndoza kangame wenti Abitex bwabera wao nga talina banja ayinza okufa nga talina mubanja ayinza okufa nkidda bwabera wao nga talina muntu nga mubanja nabera nga wano ganti bannange kati lero sirina kagangamo ganti kati empewo enfuuwako bwabera nga talina mubanja ayinza okufa
Chovula bangu, nzira wune kugama anti, talina chabanja Robert Kyagulanyi Ssentamu mukubanga buli kimu achifunye mulinnya lye nga yefula okuba nti nno ali mulinnya ly'abantu kati mu episode gye tugenda okukola eddako ngenda kulaga engeri gye babadde beefuula okuba nga baluga nti abali ku ground kulwa people power kulwa omuntu wa wansi naye nga ssente bazigyewa Museveni ne bajja eno wansi oba okitegeera kyobula nga nkugamba nti tayagalangako Robert Kyagulanyi lwaki tamwagalangako olw'ensonga nti ye ebintu byakola oba nga nti ebintu byagatta oba ebintu byazannya abizannya ng'abizannyira mu linnya ly'oli gw'otalaba naye nga buli kimu kyaba agenda okukola asobola okukikola n'aba wakikoledde niye otabawo yadde mu kwamunyegako Uganda Yanchar.